Ffe tumwebaza kubanga n'olwaleero tuli balamu. Katuweeyo okusaba tutandike okuyiga kwaffe olw'ekisa kya Katonda. Katonda affe omulungi tukwebaza kuba tuli balamu lwa kisa kyo na kusaasirako. Twebaza okutukuuma, okutugabirira, okutuluŋŋamya ate era n'okutuyigiriza ekigambo kyo. Osaasire osunye obutali tukuvu abantu bo era olongoose obulamu bwaffe ffenna kutuukira mu maaso go. Tugenda kuyiga tusome watuluŋŋamya atuyigirize. Tukulembere tukuume twetooze ekigo kyo. Mukisa gwe wasuubiza abaana bakwagala gube wamu naffe. Ssabbiiti eno entukuvu nga tukuŋŋaanye okuyiga ekigambo kyo. Saba oyongere okubeeramu naffe sobola okutegeera na bwe kinoomu alina olutalo mu mutima gwo okuwakana n'amazima omusaasire okutegeera ebigambo byo. Kisaala kibeeramu naffe ffenna tusole nga tukwegayirira katuyita mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amen. Abaana ba Katonda, Mukama tumwebaza kubanga tuli balamu. Twebaza Katonda kubanga atusaasidde. Mbebaza era mbakulisaayo mwenna bwe tuva okuyiga Mukama bawa omukisa. Mu kuyiga kutubaddemu okw'omumpewo nga bulijjo nga tuyiga. Mukama bawa omukisa, mwebale kubeerako, mwebale kwagala bubaka, mwebale kuwagira. Katonda w'ekisa abaddizeewo mu byonna. Bakadde bange abekatikamu batumidde Sister Aida ekibuye ngutumiddeko nnyo. Abanyiraza ab'Esseguku nammwe batumiddeko nnyo, kansubire nti kwe muli mulaba. Brother Hilale ne Brother Moses mwena batumiddeko mmanyi kwe muli mulaba. N'abantu bange family yange nammwe batumiddeko we muli awo we musinzira okulaba ebigambo bino. Mukama bawa omukisa. Ate si mubeka n'abooluganda bonna beesinza kumalayo Brother Santo, Brother Amo mukuliko eyo mukuyiga kwonna kutubaddemu. Mukama abawa omukisa. Tugenda kutandika okuyiga kwaffe, mpozi sijja kulema na kutubirako bonna bonna bafu okulanga omulimu gugenda maaso. Brother Niyonshima amenye kindeke kibannange. Mukama mwenna abawa omukisa. Brother Sam nkutumiddeko nnyo etujja singana ku Tuesday ng'enteekateeka bweri bulijjo. Nga tugenda mu maaso tulina twakoma omulundi oguwedde nga tuyiga ekigambo kya Katonda. Twatandikira ku nsonga y'ebisiyaga ebigenda maaso mu nsi tubimanyi era tubiraba. Ensi erimu ekugamba level kwetuuse era yebiseera byebimu bye yalimu mu biseera bya Isirayiri nga bwe yali ensi bwe yanyiiza Mukama. Mu biseera bya Nuuwa ensi bwe yanyiiza Mukama. Gyere Mukama n'asaanyaawo ensi yonna. Tuze tulaba mu byafaayo nga Mukama ajja asaanyaawo ebibuga eby'enjawulo. Sodoma yakizikiriza. Tulaba punishment ze yawa abantu be ebbanga lyonna bajja batambula mu lugendo lwabe nga batambula. Ne baali mu Kanani nga batudde bali nga tannatuuka mu Kanani. Bingi ebyabatuukangako olw'obujemu bw'obulamu bwabwe bwe batambulirangamu ne bava Katonda. Ate Mukama n'abapanishinga. Ensi mwe tuli mu kiseera kino baganda bange nga tusembedde okudda kwa Mukama waffe omulundi ogwokubiri. Ensi erina level kwetuse still mu mbeera y'obujemu era ekigambo kya Katonda. Abantu batambula nga bazibe b'amaaso. Abantu batambula nga tebafaayo. Abantu batambula nga bakola nga bwe baagala so singa Mukama bw'ayagala. So ensi etuuse weetuuse nga Mukama emunakuwaza era emunyiiza. Yadde emabega yonna ezze Mukama bakola ebitasaana naye bigenda byetuma kisukka. So obunabbi bwonna nga tuvudde ne kugamba nti binyiiza Mukama nga tulaba. N'obunabbi bwonna butupuluvinga nti ensi weetuuse ekooye. Ensi weetuuse Mukama atuuse okubanga agijjawo kubanga atesitesi gulijja n'ensi by'obutuukivu mu butuula. Baganda bange tuba tuyiga ebigambo bino eno tuyigire ku byafaayo ddala mu kigambo kya Katonda. Bwe tuba tuyiga ebigambo bino nga tulaba baganda ffe ng'ekyokulabirako abatusooka baanyizanga Mukama. Naye kino kigambo baganda bange kibategeeza buli obubi obutaavanga wakati mu bantu Mukama yabateekangako obusungu bwe. Obubi obutaavanga mu bantu ba Katonda yabalekeranga ekiruyi kye, yabavangako n'abalekera Sitaani n'abakozesa by'ayagala. So mu nsi muno mwe tuli baganda bange ng'ovudde ku nsi abantu ab'ensi abatamanyi Katonda batabifaako naye abantu ba Katonda abagamba nti batumiddwa erinnya lya Katonda. Bayibuli egamba nti abantu batumidde erinnya lye baneetoowazanga tebeetoowaza. Ebintu bingi ebikolwa wakati mu bantu ba Katonda ebinakuwaza.
banesoma mu kitabo kyakubala ekitabo kyakubala ekyo n'ebigambo bye nasomyewo kulamu b'Abaganda baffe abaana ba Isirayiri obwabatuukako olw'obujeemu bw'abantu ab'olubatu Mukama bamusunguwazanga. Osoma mu Kubala Essula 16:22 njukira omusajja Kola, Dathani ne Abiramu, abantu abo banyiza Mukama mu lugendo nga batambula. Mukama n'anakuwala olw'okujemesa ekibiina n'ebibiina bye baakola ebitaweesa Mukama kitiibwa. Naye Musa n'ebigambo byabuuza Mukama mu lunyiriri olwa 22 n'agamba nti and they fell on upon their faces, nti ne bevuunika, and said, ne bagamba pozi nga sina kutuuka wawo bakunyirwa 10 kanve ku lunyiriri 19 kale. And Korah gathered all the congregation against them unto the door of the tabernacle of the congregation, and the glory of the Lord appeared unto all the congregation. And the Lord spake unto Moses and Aaron, and saying, Mukama n'agamba Musa ne Aaron ng'agamba nti, separate from among this congregation, mweyawule ku kibiina kino, that I may consume them in a moment. Ndoke mbazikirize mu kaseera katono. Tuwulidde ekigambo ekibadde awantu awo. Mukama yagamba nti, separate from this congregation, that I may consume them. Musa teyakisobola kikkiriza kuba kyali kizibu. Ngala abantu bazze akulembera, Mukama agenda bazikiriza. Ani ekigambo kye yabuuza mukiwulirize. Agamba nti olwa 22, and they fell upon their faces, ne bagwa ku maaso gaabwe ne beevuunika. And said, ne bagamba, O God, ayi Katonda, the God of the spirits of all flesh, Katonda w'emyoyo gyonna egy'abantu abalina egya bonna abalina omubiri. Shall one man sin, omuntu omwana ayonoona, and wilt thou be wroth with all the congregation? Omuntu omwayonoona onyigira ekibiina kyonna abatakoze kibi. Osoma mu kitabo kya Yoswa Essula 7 ebintu byebimu byaliwo. Omusajja Akani bye yakola twabimanya era tuze tubiyiga abasomi ba Bayibuli, ebyomuzizo byakuluggusa n'aleeta mu Isirayiri. Mukama bye yabaganya okukola n'abireeta, n'abiwalula n'abireeta mu nkiso tebamanya. Era Mukama n'anyigira ekibiina kyonna kyonna olwa Akani omu. Era olwatunulidde ebyafaayo bya Akani mu kiseera kino bigenda mu maaso. Ne mwana wattu bya Akani baanoonya ne bava ku kika ne badda mu kipaka ku famire. Ne mu kiseera kino eno ababireeta tubalaba bikolebwa ku ntimbe za TV, ku makanisa gaffe mwe tukuŋŋaanira obaolyawo abalabi ba puroguramu eno abakyagenda mu makanisa ago. Obulambe kwe buli ku bibiina ebyo obulaga nti eby'omuzizo byaleetebwa dda wakati. Tujjukira Isirayiri nga Mukama abaana ba Isirayiri nga Yerusaalemi egenda ozikirizibwa, ekyomuzizo yekyereeta ekiyimira wakati. Bifo nga tekirina kuyimirira, Akani yaleeta ebiri akasiti ebikolimiddwa. Naye mu kiseera kino Isirayiri nga Mukama bamaze okumugaana, olw'okugaana Katonda yaleka emikutu gyonna egy'abalabe ba Isirayiri ne baleeta ebyomuzizo wakati mu Yerusaalemi, ekibuga kya Katonda. Era okuba nti Yerusaalemi kyali kibuga kya Katonda, nga kiyitibwa kibuga kya Katonda, era nga Mukama kuliko ekitiibwa kye kipromotinga Katonda, babeera proud nnyo okutambula mu bijeemu bwabwe nga bagamba this is God's own city, it cannot be destroyed. Ekyasinga okuleeta ttabu ennyo okunyweza obukakanyavu bw'emitima gyabwe afuta Mukama okulabula nti ekyomuzizo kigenda kuyimirira, ne kiyimirira mu Ebbi 6:6. Tito bwe yajja n'ayimirira ekyomuzizo ne kiyimirira. Olw'okubanga waliwo withdraw okuvaawo ne badduka ne bagenda olw'amawulire amabi agajja eri maama wa Tito ne bamugamba nti mukadde wo ali bubi. Amawulire ago ne gamuzaayo n'aviira ekibuga ekyo. Bwe yaddayo, bwe yagenda, Isirayiri yawerekereza obusaale. Yerusaalemi abakuumi baweereza obusaale ne bagamba nti Mukama balwanidde bali nga badduse. Battako n'abantu abamu. Time yatuuka baganda bange, after ekyo kimaze okubaawo,
eyo kyasiringa obukakanyuvu bw'emitima gyabwe okumala emyaka 4 emitima gyabwe gikakanyadde nga gikakanyadde nga tebakyasobola okukkiriza mazima gonna ne webokero bagamba nti kubanga balaba nga ejje eridduka ligenda nalowooza nti kigenda naye Mukama yali awadde warning omulaba ekimyu ky'omuzo nga kimiridde awatukuvu asoma mwategeere which means ekifo ekyali kiri protected by God bwekityo okuleka ekyomuzo nekigezaako ne kiyingira wakati mu kibiina mu kibuga ekyakimalayo okukonfaminga nti Mukama takyali wano olw'obujeemu buzze bukolewo ebbanga eddene bwakolebwanga mu Yerusaalemi obwali obuyitirivu tayimu yatuuka Mukama n'agamba nti no kambawo akabonero nga lugenda ku by'okuyiga bano mu maaso. People are not seeing the signs. Tebakyalaba bubonero however much bugenda maaso nga balaba ebigenda maaso mu tebikyazuukusa bantu abageza okubanga bazuukukidde mu bujeemu ne balabakanga bazuukuka nenga bazuukukidde tebalina mafuta mutabaaza mu kuzuuka kwabwe. Bw'osomye abantu bano bagwa ku maviivi bagamba Katonda w'emyoyo omuntu omwona anaasobya n'onyigira ekibiina kyonna omuntu omu ng'akoze emivuyo gye. Musano bino musajja watu abyogera nga kugamba nga alumirirwa ekibiina naye okulimirwa ekibiina kino kyali fine yes omuntu omu okwonoona ono yali liida ngera kimukakatako okubanga ekibiina akikuuma bulungi era nga akiprotectinga alaba emitawana ekigenda maaso mu kibiina naye bw'abuuza ekibuuzo ekyo Mukama yamuwa option tingali magana sungwale ekibiina what should be next. Mukama n'agamba atya and the Lord spake unto Moses saying speak unto the congregation yogera n'ekibiina saying ng'ogamba get you up mugolokoke from the get you up mugolokoke from about the tabernacle of Kola mve ku ye lusisi lwa Kola Dathani ne Adathani and Abiram ne Abiram nga bamaze omubuuza ekibuuzo kiri Mukama yamuwa what should be done obutanyigira kibiina kyonna kyonna kulanga kiri accountable for the judgment of these apostate leaders. Let them separate from the tents of these evil men that I may not consume the whole congregation. Eva buli ekitaasa abantu bakatonda kiri kintu kitono nnyo obedience and separation from apostasy. God's church will never fall. That is the living truth. But people can follow from the truth, and others are then chosen upwardly to bear important responsibilities. God has a church. It has been there from even before sin. The pair of Adam of our first parents, Adam and Eve. That was God's church in Eden. After their fall, Mukama zabe ne kanisa enesigwa until today. Naye tulaba kanisa ebaddemu ebika by'abantu ab'enjawulo, ebaddemu amawanga ag'enjawulo, ebaddemu emirembe egy'enjawulo, zize gibaawo we bagwa balala wasituka. That is God's church. We cannot become Babylon. That church which cannot, God's church in fact cannot become. That's why in the book of Revelation chapter 12, the Bible says that Agamanti, and the dragon was 12 verse 17, and the dragon was wroth with the woman, and went to make a war with the remnant of her seed. That woman cannot become Babylon, but the seed of the woman, there are those who have accepted and followed the abominations of the heathen, and there are those who are the remnants. And remember, these people cannot stand together. They cannot stay together, however much they are children of the woman. But balabana bomukazi bamala okusuulibwa ekkanisa yo weri remember ne waliwo abasuuliddwa okuva waliwo abasigaddewo ku kanisa ya Katonda. These are they which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. They are not one group in one group. Tewali mu kibiina kimu. Tulaba two groups as the remnant and the apostate, the church militant and the church apostate. Remember nabagamba baganda bayenga tuyigebega bino tuyine kanisa bbiri wansi w'enjuba. We have the true church, that is the church militant, but not church triumphant. Remember kanisa nwanyi nesimpanguza eva much remnant church.
But we have the apostate church. Apostate church mpitirivu nenga zaula just manya na before nenga already zona zili mu kibina kimwe ekizitwala World Council of Churches. Those are the apostate organizations, and all who are part of that organization are the children of the harlot bana bamwenzi. But you have the remnant of the seed of the woman who are standing on the platform of truth, on Bible and the spirit of prophecy as the rule of their faith. They stand on earth, thus says the Lord. They cannot unify with the apostate people. They cannot unify with the abominations. They cannot unify together. They are separate and furthering the cause of God upon this earth. So baganda bange tulina ebina bibiri Mukama tulaba bisaba bya Musa nga Mukama agamba abana ba Isirayiri okuita mu Musa, if you do not want to be accountable for the sins of these people, okay, get up and separate from the tent of these evil men. But if you refuse, what will come next? Agamba, and Moses rose up and went unto Dathan, and Abiram and elders of Israel followed him. And he spake unto the congregation, saying, Depart, I pray you, from the tent of these wicked men, and touch not theirs, lest ye be consumed in all their sins, which you have not committed, but it is their sins. So they got up. What was the next step? They got up from the tabernacle of Korah, Dathan and Abiram, on every side. Buli kanyolo bafubutuka, buli mukyakino ogamba, every side, buli kanisa were yali wansi w'abasajja bano ababi, Doka Dathan Korah na Abiram kwe bali nga eri wansi w'abasajja bano. They got up from every Denseno balowooza yesinga obulungi beerabidde mu Pawulo bye yayogera ky'ebyomuwendo Yesu bye yategeka tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esinga obulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esinga obulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma. Sabiti ya Satande bagidibaga bateekawo sandalo obujeebu wakimanyi olinda ky'okuzukuka olabula enseera enjeemu tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esinga obulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esinga obulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma. tulimulaba Mukama mu kiti. Sure Word of Prophecy Ministry. Sure Word of Prophecy Ministry. Baweereddwa omukisa abakwata ebiragiro bya Katonda abakebeera n'olukusa ku muti ogw'obulamu era baleka bayingire mu kibuga nga bayita mu miryango. tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esinga obulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esinga obulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma. Sure Word of Prophecy Ministry. Waliwo abajjukirwa ebitendeke
balabidde mu Yesu bye yayogera kyetteeka sajja okulidibya tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esinga obulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma. ensi ewubaala era esaanuuka, ettaka liggwamu amaanyi era lisaanuuka, abantu abagulumivu ab'ensi baggwamu amaanyi, era ensi esiigiddwako empitambi wansi bagituulamu kubanga basobezza etteeka ne bawanyisa ekiragiro n'amenya endagaano etaliggwaawo. Ekikolimo kye kivudde kiri ensi n'abo bagituulamu gulabise nga gubasinze. Abatuula mu nsi kyebava bookebwa, abantu ne basigalamu batono. tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esinga obulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma. tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esinga obulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma. Mpozi tuwe tugenda maaso tusemu akatataganyemu katono ne katweyongereyo. Badde mbagamba baganda bange nti Musa ngamaze okubagamba ekyaddako ekirwa nti beeyawula from agamba nti and saying that depart I pray you from the tents of these wicked men and touch not the unclean. Mulazo kugamba butakwata ku byawe byonna byonna agamba 27. So they got up from the tabernacle of Korah, Dathan and Abiram on every side. Buli wamu baafuluma, buli wali wagamba nti wano Korah alinawo obuvunaanyizibwa wabuli wano ndi kitundu ku Korah. They separated from all theirs agamba nti and their wives aganda maso n'agamba on every side, and Dathan and Korah came out and stood in the door of their tents, and their wives and their sons and their little children n'abaana abo ababato ne bayimirira. Bwe basomye n'okkira mu maaso wansi, Mukama n'ebigabo byayogera, Musa n'agamba, and Moses said, hereby ye shall know that the Lord hath sent me to do all of these works. Mujja kumanya wano nti Mukama antumye okukola emirimu gino gyonna. For I have not done them of mine own mind. Sibikoze magezi gange, Katonda yabikoze. Ki ekyali kiddako? Ekibonyo unaleza kyakigenda okuddako oba omusango wali gugenda okutuukirira gwali gugenda kuba guba proving nti si bigambo bya Musa, si mulimu gwa Musa ne mulimu gwa Katonda. Ekyaddako kye kiriwa agamba Musa yagamba, if these men die the common death of all men, or if they be visited after the visitation of all men, then the Lord has not sent me. Abanga bagenda kufa enfe ya bulijjo, abantu gye bafa normally, covid yamukute n'agweri n'afa. Ebyo byali badde nga amanya si Mukama yantumye. Naye enfa gye bali bagenda okufa okisoma n'okira wansigenda kubiddamu, yali nfa ng'eraga nti Mukama waliwo mukono gwo okukola emirimu gino. So bagala nga sina kutuuka ng'esitu eyo nsose n'envaayo. Ekikulu mu bigambo bino kye njagala tutegeere nti Mukama yeegayirira ategeeza abantu bano kuyita mu Musa nti mwawukane ku busisira abasajja bano abindyoke mbazikirize. Mwawukane mu butali butuukivu abantu bano mulowooza ki Babulooni 18 Bayibuli egamba nti kigudde Babulooni kyene ekyesamanga olunaku mwengo obusungu obwenzi bwakyo mu kifume mumu abantu bange muleme okulega ku binyonyo byakyo. Neither be partakers of their sins, neither receive of their plagues. Share not of their plagues. Temugabana ku bibi byabwe. Leka bazikirire mu bibi byabwe. Their apostasy, let them die in it. For it is their own byabwe. That's why Mukama yagala ever separation. Yes, you are there, you are a good person, you respect God, you keep the Sabbath, you are obedient to his commandments, but the association you are with
the people you are associated with, these people are no longer working, are no longer following your creator. So to associate with them, you are part of those people because you are sanctioning their apostasy because of your presence, your words, your silence, and anything you can say. Or sanctioning or whenever we stay with apostate people, we do another jam. Tuleetera okubanga tuwagira bye bakola kubanga omuntu abanga akola ebikunyiza tusobola okubeerawo n'ogumirawo anagamba mukama abantu bagamba nti mukama yamanyi mukama ali naye bawegera ebigambo kubanga they enjoy that life. If they were not enjoying their association, bandi badde taking action because they are leaders, they are elders, they are pastors, they are closer deacons. They are on payroll, so they cannot separate from the apostasy which is going on. Last Sabbath, twakomanga tulaba ebintu bingi nnyo. Naye oba osome mu kitabo kya Isaya esooka 19, Bible egamba, if ye be willing and obedient, ye shall eat of the good of the land. Bwe munaabeera nga mwagala, nga muli beeteefuteefu, era nga muli bagonvu, munalyanga ebirungi ebyensi, munalya ebirungi ebyensi empya. N'ensi ey'ekibi tebakulimba nti okugamba nti onoolya ebirungi nti ogenda kudda ofuuke pulezidenti, ofuuke MP, ofuuke no. Si kugamba nti kati ogaggawadde olina amamotoka ovuga ennyonyi wezifuula bugaali nti Mukama kyategeeza abantu bamwe batusitinza enjiri. That's why they don't preach everlasting gospel. Kale jangu Mukama ajja kukola ebikulu, tojja kusigala kyekimu, ojja genda ebweru, ojja genda enjiri kati gyewabulira. That is not everlasting gospel. Esuubiza abantu ebirungi ebyakaakano naye nga in there that gospel endi yayo apostasy bujeemu. Lwaki ngamba bwe nti abantu bebagamba nti jangu ofune ebirungi eri Katonda tebawulira ddoozi ya Katonda bajeemu, tebagala kutambula nga Mukama bw'ayagala. Babasuubiza ebirungi naye nga ebirungi ebyo tebabi tebirimu after tebabibasuubiza on condition of obedience. No, just gwe jangu siga ensigo yo wa Mukama akasente ajja kuwa ebirungi. Kanzire ku nsonga emu, mikwano gyange waba batu batera okunkubira essimu abamu ku WhatsApp wamwanyinaze manyi awulirira kwali bagamba nti Musumba Nsabira njagendako bweru kufuna visa n'ebirala by'oyinza okulowooza kufuna visa ngende ebweru njagagenda kukola. Kiranya okubuuza abantu bano tugenda mu nsi ki nga ngenda mu nsi z'Abawalabu. Naye mikwano gyange kamawuleko ebigambo bino eno. Bible bwe tugamba mu Baluumi abo baserabidde Pawulo agamba temulekanga okuŋŋaana ng'abalala bayisa. Omuwala gwe ali akatambike kambulamu ko naye nja kazannyako wano eno WCDA. Batuuka eri ne beebikkirira obukaaya. Amwe bagenda mu butamanya era mbayigayira nnyo ku online ne mbagamba bane mbegayidde musabe Katonda muveeyo mudde waka. Omuntu anakome waka mutandika okukola Mukama nga bw'ayagala. Siwagira muntu wa Katonda yenna agenda mu mawanga g'Abawalabu. Naddanga oli mu Advent. Ensi kyonoonya yadde abantu bagenze ne bafuna ssente. Ne sitaani aba blessing oba oli abalekera emikisa gyammwe. Nalagigira kubanga alaba after all you are transgressing God's commandments. Ate ng'oli mu buddu. However much ofunyayo ebirungi bingi. Naye abagenda nga mwakola mistake eyo. Yes, you try to come back home. Naye abalala abaagala okugenda ebweru, please, if you are a true Adventist, if you are a true Sabbath keeper, bw'obeera ng'olina omusumba w'Abadventi akugamba nti kankusabye nga Musumba Nsabira yagenda bweru n'afukamya n'akusabira ngera mu nsi y'Abawalabu, oyo musajja sitaani awedde emirimu. Musege mulabe wa Kristo. Musego ogwedde emirimu ddibalini nga musumba wa Bwadiventi ng'ategera message y'Obwadiventi na Sabbiiti n'omugamba nti nsabira ngende ebweru n'afukamira ku mavivi n'akusabira nti ogende ebweru mu Bawalabu okole atagetinga ssente. Kubanga bw'onoogera mu Bawalabu togenda kuddamu kuuma Sabbiiti tebiriiyo. Wa wasoma mu Bible nti Mukama osobola okufuna period w'omuteekako mu kakirozeti n'omulekako eyo n'okola by'oyagala n'omala n'omugyayo ng'omaze okumaliriza emitawaana gyo. Nga bino bimususse nga Mukama soko deke ebbali bino bikususse maliriza ensonga zange zino bino bikususse okutegeera Mukama wange wakirabawo mukwano gwange. Lwaki muyayaanira okugenda okumenya ebiragiro bya Katonda? Sibalemesa genda kukola ssente mwali nga mwali zikoze, that's good.
naye gy'ogenda okukola olina access egenda okusinza Katonda wo. Naye onoga nja kudda online njige, ojja kuba online nga bw'oyoza amasowaani g'abakama abo. Ojja kuba online nga oyiga naye nga bw'okola emirimu oli mu kweranzija z'abakama abo. Kubanga you are serving 2 masters at a go. Nono ofunye option alternative egenda okubanga ogenda kuyiga online. Kubanga kati abantu bayigira online ye kiriwo. Ne baganda bange babuli ebigambo bino. Temu struggling kubanga mugenda mawanga g'Abawarabu. Naddala awo ntegeeza ba Sabbath keepers ategeera amazima ga Katonda. You not obey God's commandment in those countries. Abasajja abo tebalina mitima gyagala Katonda. Gono kuwerezayo temukama nga gwe yetutte mikono gyabwe. I don't think that any Sabbath keeper can dare to say that I want to go to those countries to work when you know that you will not obey, you will not be keeping God's commandments. No musala ndi mukama kamenye etteeka ali okumala emyaka 3 ng'okikoze kigenderere onosigaza sadaka eri ebibibyo wanadisigalawo ene chance okubanga mukama akusonyiwanga okikoze ogenderedde mbeera ki ekunyize kutusiza ku kisenge aba machi abantu bali mu mbeera mbi mbeera ki ekuleetera okumenya etteeka lya Katonda. Bayibuli egamba nti kyekinija kukwanya ne Katonda kulaba nnaku bwe bange ennaku gy'olimu ekuluma lwa kubuulira eddoboozi ya Katonda gireke ekulume gireke ekugoye kubanga jjukira ne mukama wo we yali ku nsi kuno teri yamusinga bwavu ku bantu boolaba ku nsi kuno ate nga buli ke yafuna Katonda ng'agabana ne banne. He was poor more than a poor. Mukwano gange ebigambo bineeno musawa biwulirize. Katonda waffe yajja ku nsi kuno n'agumira ensonyi n'agumira okuswala n'abonaabona ku lulwo n'abonaabona ku lwange. Don't dare togezaako yadde okwetantala okusalawo nti olandule ekigere kyo ogenda ojemere Katonda. Temukikola baganda bange bakadde bange bannyinaze buli kinoomu awulira ebigambo bineeno kabere mwana wange ali ku programu zigenda weeru mbeegayiridde. All Sabbath keepers don't waste your time. Okolera geye nayo mukwano gwange ebigambo ebyo mbyogedde osangana ne badde mbisussaawo naawo oba si bituusaawo naye mbeegayidde baganda bange temugezaako musigale mukama abalabiridde kuva mu buwere bwammwe paka w'okuze si bawala bwe bakulabiridde tumaze kulinnya nyonyi genda kufuna temuno era ojja kwekanganga abantu baganze obusende bufuna mu butonde bumala njagala kuzimba nnyumba njagala kukola bikinga ebimuwalula ogenda ebweru onozimba yakino malango gizimbidde mu bujeemu nofunikira mukama agamba nti ebikungula biwedde kiyakise ne tulokose nga bigambo byogera omwoyo obunabbi abita oluyimba olw'abasiru. The summer is past and we are not saved. Ekyeya kiyise baganda bange ensonga enjogeddeko manye erina abantu berina okutuuka ku beba beetuuseeko naye ekiyinza okukuluma ne kikunyigira wootudde ne kikutulugunya naye ku nkomerero olyebaza nti bebale kuŋŋamba bigambo ebyo. Sigala wooli obeera obedient mukama ajja kukugabirira ajja kuwa ebirungi ajja kufaako oli mwana we. Tolooza nti oli kipu nti okulanda ogenda kujja mu bawalabu nedda okulanda kono okubeera obulungi mukama ajja kukugabirira okuva onoona waba ayagadde ajja kukugabirira obugagga bwe abulina ensi ya mukama nokujjira kuwaayo. Tolooza nti kyolemye okufuna nsogera n'okifuna mu mawanga gali nedda onona bikolimu. Lwaki ngamba bikolimu? Kubanga ogenze mu bujeemu ng'okitegedde. So mukama abanga obugagga obuli mu bwalabu bwogenda onaye yabuteekayo naye buli wano mukama ajja bukuwa bufune mu makubo amatuufu naye nga tugenze mu mawanga g'Abawalabu. Ekigambo kyo nkikomezaawo bwe yalina mwoyo wakutegeera alina okutu awole mwoyo kyagamba ekkanisa egamba ndikomezaawo. Obudde nina butono naye sijja kulema kwogera bigambo birina kwogera olw'okubanga obudde ne bwe naaba nga simaze bingenda kwogera kyenjogeddeko buli kigambo kyenjogedde nkyogera nga kiina gwe kigenda okutaasa okumuyamba okuzikirira. Olwakadde nti kagenda mukama agambe if ye be willing and obey Yesaya 19 ye shall eat the good of the land. Bwe munaabanga muli beeteefuteefu okubeera willing kitegeeza ki ti ng'omuntu kyonna kyonna kijja nga kiri bwatu bwayogera mukama he or she is willing to follow mweteefuteefu okukigoberera. Ng'omuntu yenna kye bamugamba nti mune kino si kirungi ayava machi abadde akyagala agamba if it is God's word I will not continue with this. Sijagenda maaso nakyo kasa kiba azilonga nsanyusa Katonda wange nkomyawo gwogwo mutima Katonda gwayagala mu bantu bwe batyo.
so si mutima gwabwe jemu no nzoba mukama atusawo nzo mukama yannemye mukama batuse ku kino nze mukama sijja kumusobola oyo nzo mukama atuse no abasajja n'abakazi amakaga mugasemo kitibe bino njagedde byogera nga sinabalaga butambi buneno ku bisiyaga etwako mu mundi ogwedde naye njagadde nnyo tuwonye bino balaga ebisiyaga ne mubitegeera ne mumanya wo bibiri nga nenge emitima gyamwe gitukuziddwa mujja kubeera nga nabaga kutegeera Illuminati wali omuwalale ku face WhatsApp angamba mpeze obutambi bwa Illuminati ebirasi byetaga njaga butambi bwa Illuminati alinga abumanje yabunteresezza naye nga tayagala njirinda yaga kulaba Illuminati for what omutegeero okoleki ayo machi byeda okubeera nga tuli informed naye okutegeera Illuminati naye nga toyina bubaka bweyagala ku sanctifying bulamu bwo is that Christianity? So no kubanga tugenda yiga ebintu bino yes tulina bitega tugira ebyomuzize biri wakati mu bantu okulabuka n'okudduka mu bujemu naye tutegeeze n'obulamu bwaffe bwa bulijjo maka gaffe empisa y'abataata maka ne bamaama maka okuwuliziganya abantu ababiri maama okuwuliziganya ne taata bw'atyo okubanga mulina enkolagana wakati wammwe abaana bamwe okubanga babalabanga ekyokulabirako okubanga tewaliwo ntalo na kuyombagana okussa ekimu n'okuwuliziganya obumu maka mukama akyagala so obukakamu n'okwagalana ebikola amaka g'abakristaayo era ono n'ababiri okusika omuguwanga maka tegasobola kuyimira mukama tasobola kubeera mu maka ago kubanga tegalimu bumu tegalimu order tegalimu kwagala love elakinga so you cannot be a Christian when your own house you cannot rule over it so baganda bange abasajja mbegayiridde amakaga mwagale bakyala bammwe kubanga bino bitundu bya mibiri by'abantu bakatonda bigambo byogedde kulwembeera nyingi nyegenda mu nsi abantu bangi makama menyefu tunayiga mu bigambo ne tukuyigizo ne tuyiga obonnabbi n'otegeera ebyama bya Illuminati n'otegeeza ebyama bya Jesuiti nenge wakawa wavunda kumala biseera tikigenda kugasa era ujja kubanga olinga bali olimba Yeremiya olwabasiro in fact ujja kubanga ne bana abatayagana kuuliza njiri mujja bera mu kutiya yemu you are informed kyanaku nnyo yet you have not purified your life through the message or through the truth toli purify the bulambo mu mazima no obulambo buzikiridde olw'obutafaayo so amakaga ffe baganda bange songa nkulu nga tunakutambula kubulira nje tunayaludde kunoonya bintu birala byonna so tugende amakaga ffe gali bumu tuli wamu tukwatagana okwagala weekuli abaana baffe bali batya spiritually yoke tunoonya ebintu birala bisukka ku ebyo kubanga eri ekyamuzikiriza kulaga jjalira makage n'ategera eby'omwoyo n'abitambuliramu abaana be ne boonoona ne bagwagwaza yeekaalu kyayitira eri okufiirwa obulamu ekitiibwa nekidepartinga glory has departed muganda wange kyabaawo so buli mukama otulaga jjalira obulamu bw'amaka gaffe tetulituuka mu bwakaka bwa muggulu olituuka mukama nakubuuza famire gye nakuweerwa nti munnaye abaana nali bize nnyo nga nkola nga mpuliriza nnoonya bya Illuminati abaana ne yonoonekera ku kyalo no binoonye fayini birungi nnyo Yesu Kristo nga mu kitabo kya Matayo 23:3 yagamba nti bannanfuusi mmwe mu ekitundu ky'ekkumi ekya Antani Nabbuga ne muleke ensonga enkulu ez'amateeka kikyabagaanira okubikola ne bino obutabirekaayo okukola biri eri si kibi okumanya ebigenda maaso secret societies ebyama ebigenda maaso behind the scene naye kirungi na nnyo okutegeera obutalekaayo bulamu bwaffe bwa mwoyo amaka gaffe gabeere ekifo ekisanyusa Katonda ekimwesa ekitiibwa katugende maaso ku butimbe kuyo twako omundi oguwedde akadde kagenze naye byokogera bana bingi ate nga byonna bikulu tugenda ku butimbe tukujukira twakomaawo abavubuka abo babiri bombi basiya zaabwe bemulaba bali mu kibiina kya SDA ekiri wansi wa General Conference bantu baabwe naye njaba jukizo nga tunakweyongera mu maaso njize nga kibagamba nti abasajja baneeno bagamba kinship akabina kano si baka funding ate kali wansi wawe bakyegana nga beegana Intelligence World Council of Churches tebali kitundu kuyo nenge ebibala biraga Yesu Kristo agamba by their fruits you shall know them sometimes abantu bamala kweyogera ko nti yes ndi wa Illuminati ne their fruits ebibala byabwe bwe tunulya abasajja bagamba nti akabina ka kinship sikaabwe niye nga ate kali within the organization era nga kaita nenya Seventh Day Adventist kinship
enseno balowooza esingawo bulungi beerabidde mu Pawulo bye yayogera ky'ebyomuwendo Yesu bye yategeka tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esingawo bulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esingawo bulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma Sabiti ya Satane bagidibaga bateekawo ssanda lw'obujeemu wakimani olina ky'okuzukuka olabula enseera enjeemu tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esingawo bulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esingawo bulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma tulimulaba Mukama mu kitiibwa balikoma okunona bantu be tebalyejusa ensi n'aberekereza alibawo omubiri ogw'ekitiibwa tulikyalumunange n'eŋŋenda mu nsi esingawo bulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma tulikyalumunange n'eŋŋenda esingawo bulungi omulibeera batukuvu abeesigwa ab'etteeka balikuuma atuyogera emikwano gyange mbadde mbalaga akabira kutudde ku lutimbe olwakadde twanguwe mbadde mbajjukizaako twakomekkereza akabiina kano kayitibwa SDA kinship webeyita balina camp meetings baziyita SDA kinship camp meetings Seventh Adventist kinship international webakayita akabiina ako kabasiyas zenga kibagamba tuli ku lutimbe twala bigambo bino tugenda ku lutimbe tujjukira nga twakomaawo avubuka abana babiri nabagamba basiyazi bombi era bagamba ebigambo bino njala tubiwulirize tuke tweyongereyo twakoma omundi ogwedde katuulize ebigambo bineeno scholarships and registration information. You know what? Things have changed. Our world has changed. And now we are here singing for you today. And I'm just so very happy that we can be here to do this. Hey baby, what are you doing? I'm building for a better tomorrow. Nga bazimba amulya mbuuza baby okola ki kubanga basiyazi bombi era njabalaga obutambi obenga improving these many bombi basiyazi naye yamugamba baby kikyozimba nagamba nti nzimba better tomorrow kikyokola nzimba better tomorrow naye eno kwa jembalaze yali gekwaya yaje nimba mu kanisa SDA America otwatunudde nnyo ebintu bingi bigenza bikyuka mu nsinza y'obwa Advent ne wano nga bingi biyingidde nga tujjukira munde guli twayiga abaskadde b'ekkanisa abakazi bebagala okulanga babafula ba elders pastors elders of the church nenga elder teri elder mukazi mu Bible tabanga tumulabanga nako era mbyafa bye kanisa liwabaddewo bakadde bakazi okujja nga abantu bagamba nti kanisa etambudde mu kizikiza from the days of the apostles until now mukama yabadde omusano omupya kibajja okwogera nti kati bafunye omusano omupya ekizikiza kiweddewo bazze batambula mu kizikiza ebbanga ddene kanisa y'obwa Advent tikati yakazuula omusana ogw'amazima okusinza ku buweeza nti badde batambula ku bulimba baganda afa batusooka naye asajja bagambye nti things have changed the world has changed and we are here singing for you tuba tubayimbira nga lwaki bagamba nti ekiseera ekyuse ebintu bikyuse omusiyazi okujja yimba mu kanisa SDA kalugende maaso tusome ebigambo binene biddako agamba bw'ati Bible egamba Matayo 2:14 Bible gamba and when ye shall see the abomination of desolation yoti munalabe kyo muze kizikiriza spoken of by Daniel the prophet yayogerwa ko Daniel nabbi stand in the holy place akimide mu kifo kitukuvu who already thought him understand kuli asoma le kategeere
ebigambo Mukama yayagala lwaki njagadde ekigambo kino kisome Bayibuli egamba nti buli asoma leka ategeere jere okusoma abantu batategeera okulaba ebintu bino bw'olabisa amaaso go kyetaaga otegeere by'otunuulidde osobola okubitegeera tugenda mu maaso Bayibuli egenda maaso negamba mu Zabbuli 7:9 we see not our signs tetulaba bubonero bwaffe there is no more any prophet wakyali nnabbi ayinza kutuyamba neither is there among us any that knoweth how long tewali wakati ali muffe amanyi bbanga lisigaddeyo ensi kati bweti bwefaanana tebakyalawo bubonero bwakudda kwa Mukama waffe tewali nnabbi wakati mu bantu asobola kubategeeza kubalabula nti embeera etabuse tewakyali n'omu wakati mu bo amanyi bbanga lisigaddeyo kyewuunyisa ekigambo kino baganda bange Zabbuli 7:9 wagamba ebigambo bino naye olwo tweyongeddeyo Matayo 16:3 Bayibuli egamba oh ye hypocrites mu bannanfuusi mmwe ye can discern the face of the sky musobola okutegeera obwengula bufaanana but can ye not discern the signs of the times musobola obutamanya bubonero bwa biro temusobola kubitegeera era obasomera ng'ova Matayo ku nnyiriri ezibagulawo tulabanga abagamba nti musobola okumanya nti kati enkuba egenda tonnya oba tegenda kutonnya kali makungula ne mubitegeera okusinziira ku sizoni we zitambula naye temusobola kukizuula ne mugamba nti kati obubonero buno bugenda mu maaso obubonero bwa biro can you not discern these signs dear friends omundi ogujja yabatira current news about the homosexuals in the SD and all over the world mujjukire Biden mu lockdown wano baali ku gay pride mu America however much bagana ebivulu n'okujaguza olwa COVID-19 naye abasiyazi babawa platform ne bajaganya ne bayisa ebivulu byabwe era Biden yagamba according to the power invested in me okusinziira kumanyi agampeebwa yaba endorsing ne bagenda maaso abasiyazi ne bayisa ebivulu byabwe njabira bako maaso ku subject ejja tusongole okubitegeera naye mbadde njagadde kuvaako wansi eno before nga sinakweyongerayo wala nnyo olw'ensonga eno bwe tweyongerayo yagenda maaso n'agamba Luka 17:8 agamba nti nga bwe kyali mu nnaku za Lutti bwe kityo kigenda okubeera mu nnaku zino baganda bange Matayo 4:15 Bayibuli egambye omunalaba eky'omuzizo ekizikiza nkimidde naddali nabbi kyeyogerako nga kimidde abatukuvu asomamu ategenda bagamba eky'omuzizo ekizikiriza bya mirundi ebiri we have the abomination of desolation ekyogerwako nga tunuulira obusamizi obuleeteddwa wakati nga ekyomuzizo ebya Roma ebyekerezi bireeteddwa wakati mu bantu ba Katonda mulimu emisalaba mulimu kumazikando kati abakadde abasajja bakazi kyenjo gamba women elders and pastors walaba ndowooza they are inside the organization bakolaki basibwamu ekitiibwa bagulumizibwa babawadde platform babalekedde beetu beetaaye walaba ndowooza so embeera efaanako bwetu Bayibuli egambye mulaba eky'omuzizo nga Daniel kyeyayogerako we see abominations nyingi nnyo abominations ezoogerwako bisiza bimalayo bingi nnyo eby'omuzizo naye agambye mulaba nga biyimiridde awatukuvu kubanga byebi mu nsi badde birina okubaira byadde weebiri naye bwe byetuuka awatukuvu agambye asomamu leka ategeere ebya Roma byali bikolebwa Roma okusima bendera ya Roma ey'obukafiiri nga bikolebwa era bbanga na Yesu yaliwo nga babikola era ne yali nga bazolumba Yerusalemu nga tebanagirumba byaliwo ebiri already before even mu biseera Babuloni kuva mabega amanga agazijagaliwo bamedde baperusi n'abalabo nabona bajja babeerawo before ne Yesu natana kuzanga mu mulembe gw'Abaroma byaliwo ebintu ebyo naye agamba mulaba nga tebyetantadde okujja watukuvu asomamu leka ategeere nabawa ekyokulabirako wemubayanga abali mu Buyudaaya temukolanga bwe muti Daniel yayogera ku by'omuzizo kizingiramu ebintu bingi nnyo lutwala bakano ka logo SD it's the part of the abomination ezayogerwako the symbol eraga nti wano tuwambyewo tujjukira nti Roma yasimba bendera y'empungu mutaka Yerusalemu tukuvu nga kaona kali nti watumaze okuwambawo abantu bakatonda bamanya nti wano tewakyali safe kati okubeera kubanga ettaka litwaliddwa ly'emikono gya Setaani si mikono gya Katonda kati tetukyali abantu ba Mukama tetulina kyetukyakola mu ground eyo bali tuyita eri hole kati eri polluted olaba ababi bayimaze ojjija ne bagisembamu bendera nti kati wano waffe batuttewo bawambyewo God is no longer in that place in that city
So even today, we see the banner of Rome is waving all over the churches, over all the churches of the so-called SDA of General Conference. Ziwuba. Siwo kawukana makanisa malamaji all Sunday churches. Banners za Roma ziwuba. Abomination of desolation. So makanisa galaga Sunday keepers. That is not a big deal. Kubanga we know that even their foundation of keeping Sunday, it is the order of Rome. So okuberanga bendera zewubirako, that is not a big deal. Chize chibere banga lyonna era nga tekyewunyisa. We are attacking the mother and the daughters. But now we have the sister of foreign Babylon, as Sister White prophesied in first in Manuscript releases. So the sister of foreign Babylon, katula bange ekyomuzo kisimbi awatukuvu wadde awatukuvu bendera kati ewevinga. What next? Abali mu Buyudaaya Mukama aganye ne mu byomuzibize bibeerawo, even the works of Sodom are inside the organization. Katugende maaso ebintu bineeno Katonda. Bwe tweyongerayo Matayo 24 agambye ali mu Buyudaaya addukire mu nsozi nebeerera kali sawa yakutambudde mpoze Oluganda baddayigiza n'agamba ebigambiro nabyagadde nnyo kubanga bikulu nnyo. Yagambye nti ekiresa amakanisa okwonooneka kwagala kufuna mega churches amakanisa manene kufuna bibiina ebimaami kwegambanga olina azimbe kanisa liva kuno paka nakuli. Teri sitani weyegazanyiza, teri makanisa, teri kirese makanisa kugwa nga kufuna kwagala zi mega churches. Mamo gundi amakanisa amanene agayitiridde kwamanga abantu batukana eringa omuntu asuka sola n'okusinza mukanisa atamanyi nti Oluganda tusinza naye. Olaba ndowooza. So ebintu bingi nnyo nenya afundika n'ekintu kineeno katono nnyo ku lutimbe olwakadde yabalagako ku mukyalo ono katono nnyo. Omukyalo oyo yali mu Hollywood SDA Church transgender era njabalagako waawo ebituuse mu kiseera kineeno naye nga ono gundi musajja ono erinnya lye ndyerabidde naye nga he is a transgender but he is an elder in SDA Hollywood SDA Church. He is a transgender. So kakati baganda bange okukyusa obutonde okulaba nga kati bagala okuddira abakazi babeera ba elder bye bino betumaze okulaba nga utula mu Hollywood SDA Church. We have the elders who are many but they have changed their gender. Mulimu LGBT lesbian bisexual LGBT lesbian gay bisexual and transgender abakyusa obutonde so tuze tubiraba biyo bigenda maaso. So kati okufuna transgender elder olode mu kanisa the by endorsing mu ebiri kati oyo elder ayambadde nga mukazi mmozi okumulaba era olabanga mukazi nga musajja mwana wattu linnya lenja girijjukira naye tujja tandikako omundi ogunajja tandikirawo naye mbebaza nnyo okubeera ku programu eno mbebaza okufaayo okugoberera n'okufollowinga okusapotinga abasobola okusapotinga Mukama bakuume sabbiiti ennungi tujja kuba tuddamu ku Tuesday ku makya ssaawa 2 programu efu tumugyerabira ne muganda wange Samu Kakande. Mukama bakuume tujja kuwuliziganya omundi ogunaddako. Amiina. Abagala amateeka ago balina emirembe mingi so tebaliiko kibeesittaza era obudde butuuse ayi Mukama okukola kubanga badibizza etteeka lyo.